utere vuchia inange Moses Wamala program wese bintu bintu nyo bitwagala okutegera kunsonga za bibine byenjalo kusinga dalale bivuganya ebivuganya government echa Democratic Party this year round chechicha setting the pace mukubera munendo olito FDC tujampola mpola cases etuja kwata ndoza nabo wiki ja tulabe yes mukamyufu bale tamulala te oluvanyuma ne machusa naga kati twagala tulete Doreen Nyanjula byonna wiki ja ekibuzo kinti what's wrong with these opposition parties wabenye president Museveni zukira we try to get amkaruka 2016 na statement ya kwanti we na tukira 2022 mugumu njaga kulanga ebina byofuze bivuganya byonna binafuye is his vision actually coming to pass binatu gina kwa antubitegera Julius, yes, sir. Oh, read the submissions mucha days. Mm. I get the bulungi nyo. First and foremost, as nawe na nkuboze chuzo, your reaction to her submissions. Yeah, well, mchala days muri de bulungi. Siri mwabo abazze wano okuja wano ntize kunafia chivina cha Democratic Party. Na ye ndi mwabo abagaliza Democratic Party ebirungi ateno kutambula ngabo chino kutambula chivina. Mkanda wangu wa mala ikisokira dala ya kutangaza mchala deize talooza anti people power erika zinga kayo okusinga Democratic Party nti oba yo erikulukalu abo abasangibwa mu DP bebe gata ku people power tebe subula wate baba subula bate kayo ne ekituleso wano chechichi Democratic Party mwiki jetukubie mabega kulokutano Bachface amaje LDU police basalako ekibiina kya Democratic Party. Bwe bajja okusalako ekibiina kya Democratic Party, banadipi abo tebaba kugumula bugumuzi. Bali bayina ensonga ezibalese. Era ensonga ze zabaleta ze zabatuusa ku kitebe nga baagala okuwaayo okuwanjaga kwabwe. Banadipi njagala okubuuza mukulu Norbert Mao. Igwe nosanga ng'ekitebe kyo kiggale. Ate nga kibeera open buli budde. Abantu bazze okuwaayo kwanjaga kwabwe mwene muteekawo Bachface ne muteekawo police na amaje mu bulambulukufu atiko eyasa tumusatu musemateeka wa Democratic Party ekirambika bulungi nti organizing secretary yajja okutegeka ng'okulonda neggwe ekitiibwa Norbert Mao notuula ne mukwano gwo Siranda omuvubuka gwe wakuza okuva mu buto n'omutuusa w'omutuusizza ne mutegeka okulonda nga kyo mukulu kidandala nga mukulu kidandala temuna mususpendinga obudde ne muwa register is a white echo ne chiva kwecho obwakitiibwa Norbert Mao yeye nyini navaayo mu lujjudde nga bamaze okutuula mu lukiiko lwali ku popopo nga babaka ba parliament abadimo kwatupata mu parliament betuyina alabika kati ayinako nga basatu bonna nga bamugamba byemuvuga sibiki sibirambuluku kansoke nkuzeeke mabega nti mupiri etano owekitiibwa Damiano Lubega ye yali organizing secretary w'ekibiina kya Democratic Party mukulu Sebana Kizito ne bwe yali nga avuganya ne Nasategeka Ssebaggala nga n'owekitiibwa Norbert Mao ali mu kalulu ako bakozesa atiko yemu eno gye bakozesezaako sura kidandala ne baba no ne baba jjawo ne basuspendinga Damiano Lubega ne bagenda ne balonda obukulembeze obw'ekimpatiira era owekitiibwa Norbert Mao mubiri kumi keka kundi ke yakoze sakas semateka eyo atiko je yajayo na suspendinga dewo njuki ne baba amalo kususpendinga dewo njuki ne bagenda mu delegates conference embali nga organizing secretary bamazo musebali ne bateka ono Norbert Mao legal advisor wa Democratic Party mu buddogo na ateka yo okuwakanya okulondebwa kwa Norbert Mao era koti nebisazamu Norbert Mao na ajulira era ya malake kisanja nga ali kubukulembezo webi kukuju njagala nkulage muganda wange oba mwanyinaze tetuli mukuyombagana oba tetuli mukunafu ya kibiina goyinza okungamba DP inasema teka twafirwa secretary general oyitibwa bilekera awo oyitibwa Mao betwali tuzika bilekera natukaga tuwo mwakogu gumu atekemu mu kifecho secretary general tomuyina treasurer obo muwanika w'ekibiina Isa Kikungwe n'atuvaako era nawo n'oteekawo obuwo oyo naye nakola kinagenda national chairman Kezala naye n'atuvaako era ne bamutwala ani yadda mu kifo kya Kezala waiso bangaki akulira abakyala Susan Namaganda naye n'avaawo
elati ya take out. Esa wenu, legal advisor wechibi ina, Samuel, oba Samuizi, tali kusaidio. Gongamba, tuba tugenda mumaso, oba tulaga walala. Nechila la chie maliriza na cho, mwanyi nazali mekulimba. Inti, aba people power, bebaliba mbado kofiro genda au. Banji bali koze, nebeli mbika mbide wa people power, mau wa people power. Era ne no awoliwa people pato inabo yiza jegana ne yaba abantu bajjo kubalaga inti byamuli mukola byako mukoba okukolebwa ngabawamba parliament chiche mwali mukukusa obuddobo ekiraga ndi police mukukuta mukisa mune muise ekiro tumususpendings tuba tulaga bwe kibanga twagala kibina kyaba jajjafe ba Dr. Paul Kawanga Semwogerere baba zira sewanyana kyebalwanirira ngabakira babwe mutyo lwaki banamboze wachi balukwago nabalala badde bogere ensonga zezimu katongole oliomu kweyo team days jayogera ko abalina wrong intentions behind people power nga mweli mbika mu DP kubera nga muvumaganya people power 2 kubera nga munonya ne okay munonya ne bifo well days enja mugamba people power tenaweza na myaka 3 nze DP nji mazemu myaka juwele 10 okuva obuvubuka bwange kakati days tante kamwabo okulowoza nti nyizo kuba magezi nagera bila muzaliro nesta jukira nti people power manyi gabantu nokuteka mbukulembeze kwa DP abantu be bakulonda that is people power bakoba no chebaine ekizibu intellectual chakulanye sentam yavayo na atulage ekigendererwa tumaze DP nga fe tutegeka bagole abagole nga fe tugenda mu kidala nemutege ko mugole nemumukwasa mama babazi nemudde mabega netutuka ngo omuntu ayagala kwa president obegwanga Uganda natuka kusawe semena bagamba sina ndaga muntu netugena netuwerekero omulala netuvao nebasayini ngenda gano ne mwami mu 7 ngo tulowoza ntugwe tugenda okujja mu buyinza bonga bo nabawe mukago nebetuma anti good DP bad DP bwe bukulembezo bwe chimpatira nti bwesigamye ku bonga bo ateba kozesa semateka okwerimbika mu bukulembeze sanja gadde mwanyi na zasobezewe umula muko katongo days echa katongole byayogera lingala ganti kwegamba waliwo kukwesa semateka just okubera nga waliwo abafuna ekigere ebigendererwa byabwe basically okubera frank nga Norbert Mao afuna ebibye ekya background like jatu wadde konti baze ba organizing secretary bajja bakwatibwako mu ngeri yemu bwetu amidst nga mugera mu delegates conference ekisooka ne unyiza nnyo mwami Katungule okuba nti akozesezza okukyamukirira okuddamu nga tafumitiriza ku bikibe nasoose kwogera atena nyamba wabada atandika na gamba nti echi headquarter ya dumbiro ba chifesi ba LDU bonana mana gamba ate ba na DP now first oba categorize zenti bali ba chifesi abalumba ate my social media politicians kati basinze okunona ebintu bino atenga katongolo yo mwagwa bada ku social media ne bajipetinga politics ngai bamulaba from a distance and then they make conclusions. Now I want to inform Katongole as the next member of DP ebibuzo byabuza mao mbimudem olwokutano nga wagambye nti bakiface ate namala ekirungi akirizganya nanga atene yekuba kyobola nkugambye nti okukyamukirira kuno nga tuddamu kibi nnyo kubanga tulina okulowooza era nzikiriza nti kyekimubambi ekisinza okutawanya bannaffe abamu abali ennyo abali radical people power nti tebalowooza before they comment bo balowooza nti kasaba nagege mbobiboyin it's not about the noise let us groom bobi wine with reason kakati Friday agamba nti resolution 2022 kusa sawa agambye chiro akisa chiro chaino soko kutegera yete yaliyo naye ekyunja kya knowledge nze nti abantu abajira mu ataza people power abali bagala kujivumiriza kujivumiriza yes the same thing chena state nze rakuba nti langa ngambi akachamukizo kamulemyo kubize okudamu with reason akiremya ate azemne yekuba one meeting aina kutandika sawa 3 ezokumacha. Abantu bayise bakiface betukiganyiza nti bali bakiface kubanga babba bamenya bakuba. Balumbe ekitebe ekyo ku sawa ezo na bamobilizingidwa omwami Kidandala. Abantu abo ni batandika okuba bakulembeza nga ni meeting. Okunonyeza mwafulanti bamobilizingidwa. Ezo zikyaliwo but
ebyaliwo fenga bali mu meeting oje kuba outsiders nga ngambe ba social media analysts okwanti they best from a distance and make conclusions abaliwo twabe observing of course that is for another day kubanga investigations are physical rules genda maso if you culprits have been identified and action will be taken kakati so you can confirm live on air antibali ba they were mobilized by Sulaiman Chidanda. Yes, I can confirm that, but like I've said, investigations zichaliwo and due action will be taken. Kakati, abantu bano bakuba bakulembeze we bakuba bakuba n'okumenya n'okwasa n'okola buli kimu ssaawa ozalinga mwenda batandika okwemulula okufuluma n'ozanga olwesente ezitasuddwa abantu abo ziweddeko ezaali ziragaaniddwa. Tureconvininga ku ssaawa 10 ez'olweggulo. Twaina quorum ya meeting wa kuwanga twaina ba members 18 plus 1, 19 plus 4, ababeda wa meka. 24, 25, abali mu meeting. Kakati, ye wa gamba nti meeting ya liyachiro, nga twaina quorum by 4 p.m. I think katongole ali misled. Era politics gwalimu katu discussing esa wenu wa street, echili unfortunate. Wakati njagala mu informing as an authoritative figure. Tugenda twaina it was an extraordinary meeting era kwaliko just agenda items nya nga fourth agenda item yali kufuna follow up ku roadmap yaliwo. It is within that meeting nti twa moving a motion suspending a mwami Chidandala. Mwami Chidandala whatsoever tatwa mayange java mu meeting kubanga nga neck member yali no opportunity gamati mchala na mayanja mchala kabanda basa banti obulamu bwabwe tebwali okke baita baga attention yaliwo ne basaba bakolechi bafulume Chidandala yavao without notice time informing the chairman natambula na afuluma. It was at that very moment kwanga lwa adwaga matiyafuna fair hearing. It was within that very same situation Chidandala muyandisabide fair hearing okwenyonyola ko kubanga debate yaliwo for about 2 hours. Abantu bani bafuna omukisa era okulonda kwaliwo waya abantu 18 balonda to have Sula suspended. Abana basalawo okufuluma nga tebakizigana na kiteeso era omu nasalawo kwa abuskondinga but on just one ground nti yali asa management committee eya DP ebumuzibwe okuba nti tekola direct management ne kakati okuinforminga mwami Katongole ku obuvunaanyizibwa b'organizing secretary mu kibiina kyonna si kuteekateeka National Delegates Conference Katongole. Obuvunaanyizibwa b'organizing secretary coordinating branches okulaba nti wabeerawo okulonda okujja. However, nga olaba nti minister Owengo tagenda agenda akeraga menti ngenda kukola luguudo lw'e Makindye. But there must be a budget through the Ministry of Finance era nga budget eyo epasingiddwa executive. Same thing with organizing secretary. Roles as organizing secretary tezili kuyenga ye, but as a member of NEC. That means it takes instructions from what NEC has resolved upon. Tagenda kera bukezi nti akole chino chino chayagala. And look at this. Era Katongole bintu bino bya inokufu okuwa obudde ayongera okwekenenya okutegeera. Mwami Chidandala tuyisa resolution mu NEC n'asayininga ku registers ezafuma. Era okulisiriza Secretary General. Because Secretary General, I know we are coordinating all correspondences and meetings of the party, of which Delegates Conference is the supreme organ of the party. Chidandala, era kata watu unyizo obuzi wabantu wabia nabu. Osose no signing a register, okulisiriza Secretary General, ni mkiliziganya, it is moving out. Kakati, ato saze wokola parallel register, gwenga gwe, eliko signature yo, yoka. Without the seal of the Secretary General. Kakati, newe uunya, kachitegeza nencha soro kera na akula register ndala because already, oinachi wasoko kukiliziga nyako nacho, echoku wili, ateno mano chichusa. Echache no kuedikatinga mwami Katongole, the roles of our MPs. Ba MPs, watu nolida part 2 of the DP Constitution. Sima nyomo funobudu obuji suma, obagwe kastola ba chini for social media. You just want to come and make conclusions here. Their mandate is role best as MPs. Twina organs start as it is special DP1, Youth League, kwendinga Secretary General wabavubuka, yoku wili ye yava chala, yoku satu ye parliamentary group. Parliamentary group, their only role is policy best.
kuba anti they are assertive ku policies ekibiina kye ziyisa baberenga bazi pronouncinga mu parliament. The other role is basically okulabanga they watch over government actions ne bajeli neck for advice on which policy alternative to take. Tebaina in any way any mandate to organize an election, to summon any party activity, to do anything. Akajanja akabeerawo nti abantu abamu bafuna obukulembeze na roza nti kati bafunye obuyinza bungi to even do anything. Troze nti ba Julius ne banne kuba like mufute jiragwe na Julius ndoza alabibwako. Of course, welcoming like Sulaiman Chidandala ndoza ye timu eyo. Like, don't they read oba tebategeera semateeka wa kibiina? Kakati omanyi nga wekunyonyola a lot of social media political analysts. Okay? Ye kintu nga wakiwulidde takiwana budde ku kianalyzing. Kwa kakati Julia simanyi ba ekitufu asooka mu breaking down rules aba MPs. Apart from casual discussions abeya nazo. Oba nti angambe nti semateeka wa DP uno wagamba nti Kidandala yavunaanyizibwa kuteeka delegates conference. Omulimu gwa mwami Kidandala bwe buyinza bwe tumuwaffe. Nti kakati tugambye roadmap yino mwami Kidandala make sure obutebe weebuli, public address weeri, bino weebiri. Si ye exclusively kuba nti agenda teka event eno. Ekirala abadde agamba okuba nti waliwo vacancies zitajuzibwanga. Kakati nagamba nti for example mami treasurer weyafa mawu yekirawo omuntu we. Kakati ekyo nakyo tulina okuba nti mwami Katongole n'ategeera bulungi. Democratic Party mwami Katongole eyina ebifo eby'enjawulo nga buli kifo kirinako deputy waakyo. Nga olaba nti mawu ye president ayinako Mukasambide deputy we. Nti Kenneth Paul Kakande ye mwogezi ayinako Wayiswa Mufumbiro nga deputy we. Omuwavaawo deputy has all due mandate to play the same roles as the senior. Kakati gorero gamba nti for example tuyina mukyala Kabanda nga deputy treasurer ye assuminga full roles of the treasurer nga taliiwo. Nogamba nti mawo yeterawo yeterawo. I think oyina onotwala obuvunaanyizibwa nga munnadipi munnango okulaba nti ebintu bino byekkaanya. Very good. Soko omulemuko Daisy. Julius. Yes, semateeka omutegeera bulungi wamusoma n'omutegeera buli kimu okitegeera kwaki nza okubeera nga ebintu gwatabitegeera Julius. Yeah, well omukyalo oyo muwuliza bulungi ebiseera ebisinga waba omuntu gy'omusooka maaso nayagala okwerimbika mu kintu kyatategeera nawe sijja kugendayo kubanga banna Democratic Party bo bategeera kyenkola ki kyenjogerako essaawa eno omukyalo oyo ayogedde n'agamba nga mukulu Kidandala ne timu n'abalala atuyise ba social media analysts, which is not bad era ku social media kuliko banna Uganda kuliko banna ba member ba Democratic Party atege tutegeze ensi ne babi following. But sometimes wrong information Katongole. Yeah, when we're guiding, tuli mu meeting. Sija kukidiza kulimba. Sija kukidiza kulimba. Just because you want to kulimba. Days, nja kusaba. Ya wede yogi ngana yasi. Simuja mukidiza kulimba. No, oja kula vote. Oja kuandika. O taking notes. Ngana yewede wakola. Oja kuwa muinforming. Gena mas. Ya, omuchalo yo. Njagala muwe kigambo kimu. Ti, ebisere ebisinga fengaba Katongole. Kine kibiina kya Democratic Party. Tuchigoberedde era tukyagala omukulembeze yenna kasita akola ensobi tetuyinza kusirika. Oweekitiibwa Norbert Mao tetumulinaako buzibu. Ekibuzo kibadde nti semateeka mumutegeera bulungi nnyo bye mugoberera Daisy awadde abadaokulaga nti Oweekitiibwa Norbert Mao tetumulinaako buzibu naye Oweekitiibwa Norbert Mao ayagala okwerimbika mu semateeka naye nga byatuukiriza bayisaawo byabwe. Nja kumuwa Daisy ekigambo kimu. Leka kugusa banna Uganda. Atiko asatu musatu. Eya DP. Democratic Party. Ewa Sulaiman Kidandala. Organizing Secretary. Okutegeka okulonda. Lwakuba tetugoberera. Process. Eteeka ligobererwa process. Walaba mu kulonda kwe Kenya. Basalamu okulonda lwa process. Nti Sulaiman Kidandala. Secretary General Siranda siya tegeko okulonda. Sulaiman Kidandala. Wero gochoke ya sainingako. Na yesa wenu. Mwafulumia registers. Ne muziteka mba na Democratic Party. Eza white. Ne organizing secretary. Na afulumia. Kati njaga lombulire. Teka achi. Mwafulumiza registers. Echo kubiri.
mukwano gwange daize ono mwagadde nnyo kubanga bwaba muyizi yasomezesebwa abantu abalimba lwaki okosikuvola sikuvola lulimi olutuufu era temuli kigambo kivola na kimu n'ekyo njagala omu anti kyekino bamemba ba Democratic Party atenga babaka ba parliament balina omutemwa gwe basindika mu DP okulaba nti sente ezo zibasalibwako ne zijja mu kibiina naye okuva lwe baatandika okuziwa Oweekitiibwa Norbert Mao ne ttiimu ye tewali accountability gye baali balaze nti tukoze kino era we njogerera wano n'ekizimbe eky'okubali ntuma kikulaga nti kiri mannya ga muntu sente si za kibiina ekyazisasula obudde bwonna kiyinza okukola ki okutwalibwa lwakamalirize ku nsonga eyo ife nga ba Julius Katongole ba Sulaiman Kidandala tetuli mu abo abalowooza nti buli anaafa ng'agundi deputy agenda maaso lwaki olowooza lwaki bamuteekako deputy deputy bw'anaafa ate baleetaani ye nga ye mukulu Norbert Mao bw'atuula wansi munnamateeka naye ye bw'atuula wansi waliwo etteeka erimugamba nti buli afa buli anaabulawo ojja kuleetanga omumyuka we era abeerewo bw'ati ne bw'ati mukasambidde yabadde Masaka mukasambidde n'atuuza bannamasaka n'asuspendinga baakasirye n'abalala nga tawadde obwo obuvuna evidence eraga nti sente zaabula nkanibwa naye olw'okubeera nti alina omugugube ogw'ebintu ekyo kyemaliriza nakyo DP ng'ekibiina bajjajjaffe baatukuliza mu mpisa era DP bw'otunuulira abaakulembera baali bawa abakulembeze ne bana DP ekitiibwa naye Oweekitiibwa Norbert Mao gye buvudde bwenkana olulimi lw'abadde akozesa eri bannakibiina ngaffe abavubuka ne tugamba mukama waffe yadde gw'atukulembera naye ate bw'onaayita mukulembeze munne mmume olina omuyita ensujju ate tuddemu tukuwero kaminge nti ffe nga bakatongole abaagaliza ekibiina kyaffe ne tugamba bw'obanga taata otuyise mmume kati emmume zino kazikulage nti ze ziina obuyinza gwe wennyini ekyaba kifeesi nkiddamu kitangaaza mukasambidde Oweekitiibwa Norbert Mao n'akakundi k'abano be baabaleeta okulaga ekifaananyi ekibi tewali ffe tetulina sente zisobola kugula bakifeesi eraabantu abaalumba si mmwe abo abateeka abo abaleeta njagala ogende muka odiyo oba ka vidiyo konna ka vidiyo jjaku abaakanyama bano bano batambulanga n'ekitatta nga be balina Mao bamuyimiriddeko bati era mukasambidde bwe yali ayingira yajja ne bakifeesi be abantu abajja ku kibiina abaali bayimba ennyimba nti maama twagala Bobby si Mao tetubawanga na kikumi singa twali tubawa kikumi abaffe twali wadde Uganda yonna era baali bammembazi ba DP abamanyikiddwa so, abamu bamulwagano amazima googere nti kino kyali stage managed exactly era omukyalo oyo njagala yeetondere ku lwa neeke bana Democratic Party ate takulimba nti waliwo gwe baakuba mukasambidde singa mulungi maama lwaki yaddukira manju lwati yalisigadde unajja n'ababuulira mukasambidde webasoose omukubira e Masaka tebaamukubirayo lwaki ye gwe bakuba lwaki Oweekitiibwa Norbert Mao gwe bakuba lwaki siranda gwe bavunaana bano baagala okulaga ekibiina kyaffe nti kati nga bakatongole bali ku Bobi Wine bali ku People Power ffe tukooye okubeera n'omukyala nga mugumba nga tazaala DP yajja mu yajja mu by'obukulembeze wayiseewo emyaka emeka twali tugenzeko mu buyinza naye bwe bajja ne batugamba DP egumire kyokka nga ekikonde bakikuba bakizzeeno bakuba bikonde baleeta abo bataddewo embeera y'okwonoona ekibiina kyaffe nenja okutegeeza bannayuganda ffe tetugenda kusaagira mu ekyokwakuzinga pati okubeerawo nti ebaddewo ebbanga ddene naye nga tegenda mu buyinza oyinza okubeera nawe oli part of the blame oli part of the party yes kati oba oblaming and basically obutagenda mu buyinza esaawa eno ndi part of the blame neze solution najifuna nenva mu abo abali masanganzira lwaki esaawa eno Democratic Party ekibadde kigiganyiza okugenda obuyinza kwe kulowooza nti tujja funa obwemupi nze mbeere ssenkaggale mbeeraawo nga sirowooza ku byagenda mu buyinza naye Katonda n'atuyamba n'atuleetera omwana ate ng'alina background ya Democratic Party. Very good.
tutandikira unane chibuze chikulu cha yes honorable Mwanga Chivumbi unacho kwenye kona awe echo kugama anti walwo 6 billion zeza kwatiwa nationalist movement negula ekibina cha Democratic Party bemwe ebivalwanya oba walwe bilala wesibe bilie kuba mu kitundu echo kusatu tova